Disitulikiti y'e Luweero y'esudde kilomita 16 okuva e Kampala era y'emu ku disitulikiti z'omu byalo ezisinga okuvuga olw'amawulire agavaayo buli kiseera. Wabula abakola omulimu gw'okusaka amawulire mu bbendobendo lino eririmu disitulikiti endala okuli Nakasaka ne Nakasongola bagamba nti basisinkana okusomooza okutagambika olw'engendo empanvu ze batambula okusaka amawulire ate nga n'abamu ensimbi z'entambula tezibaweebwa. Naye ne weesanga nti fawamu media houses ze tukolera tezituwa transport. Balemererwa okukola kye bandibadde bakoze olw'ensonga nti media houses zaabwe tezaabawadde entambula emala. Media yeetaaga okuinvestinga mu by'entambula by'amawulire okulaba nti bannamawulire tusobola okutuuka mu bunyomero. Ku ŋŋendo kw'ossa amakubo agatayitikamu agalimu ebinnya ebikirako ebigenda ewa walumba ettanda. Ge bagamba nti olumu gwe baziyiza okutuuka mu budde. Kati ku ssaawa zino sisobola kulosinga kuva Nakaseke kudda Luweero nga nkozesa ekkubo lye bayita ery'erugogo. Because amazzi galusazeeko. N'ensonga y'ebbula lya yintaneeti mu masoso g'ebyalo. Bagamba nti bataataganya nnyo nga bakola emirimu gyabwe. Naye ebyalo coverage ya yintaneeti wano ntono eri mu bibuga. Olina okugenda osaka amawulire. Otambule sawa namba oba sawa bbiri ojje wano. Kitegeeza tojja kusobola mawulire ago gatuusaayo mu budde. Bannamawulire abakyala bagattako nti waliwo abasajja abeefuula abaagala okubakulira amawulire ne babatindiza engendo empanvu kyokka bwe batuuka eyo ne batandika kubapeeka mukwano. Olumu ne bakuteerawo embeera ne bakuyita okavalinga story naye ng'eri eyo wala n'ogenda olumu n'olemererwa okukomawo. Nayagala okukozesa ogwo omukisa oba oli awo okukozesa ebyotayagala. Okitegeera n'owulira nga onyigirizibwa nga munnamawulire ate ng'omulimu gwo ogwagala. Zino ze zimu ku nsonga bannamawulire ku lunaku lwabwe luno olw'okutabakanira eddembe lyabwe ze baagala be kikwatako batunulemu n'okutereeza. Herbert Kamoga, NTV Akawungeezi.